Yeah, socialite yamanyikiddwa nga Zari Hassan the boss lady avuddeyo ne yeegaana okukiikinga kwe yali bbaawe amanyikiddwa nga Diamond Platnumz aka Tata Tiffah onono nga yamuzaalamu n'abaana. Onono Zari Hassan nga socialite avuddeyo n'agenda ku mikutu gy'enjawulo bw'atyo n'asambajja engambo ezibadde zitambuzibwa. Kazigamba nti bw'atyo yayenda bbaawe amanyikiddwa nga Diamond Platnumz ebiseera ebyo. Bino nno bivuddeyo oluvannyuma lwa Diamond Platnumz okukola interview n'agamba nti Zari teyali mwenkanya bwe baali bakyali mu relationship. Era nga Zari avuddeyo n'addamu omukulu Diamond Platnumz ne yeegaana ebigambo byonna byonna omukulu Diamond Platnumz bye yayogedde era n'agamba nti ye tamukiitingangako. Naye nga we twogerera essaawa zino Zari ali mu relationship n'omuvubuka amanyikiddwa nga Shakib era abangi nga mumumanyi. Era ono yagambye nti tasobola kwenda bw'aba nga ali mu relationship. Era ono yategeezezza nti ajja kuwaayo abaana be eri Mukama Katonda bw'aba nga yali akiitinze ku Diamond Platnumz. Ono n'amugamba atwale obuvunaanyizibwa bwe n'ensobi ze azikozese azifuule emikisa asobole okukula afuuke omuntu omulungi. Era ono yategeezezza nti Diamond Platnumz akyalinayo akakisa ak'okufuuka omuntu omulungi oba taata omulungi. Nze nno nyongera okutegeeza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo video endala. Musibe bulungi, mweraba.